abantu musaze liyebugirire balazi katikiro wa Buganda cha hospital maigo mukwano bamaniriza musanyu wagenze yo mukavwe gwali ko kusunda sende zokuza amasiro agabasi kabake kasobe Bana bwe bakede kusimba nyire ku rutino rwo mugasizi bwo kuita mu kibuga kayonga okutukira da kumbaga yesaze entenyiru abado omukolo abantu bakira bere ngude munoka za katikiro nawe zise wakati mu kusindo goma kwegoma nokutia bula mazina Kumukolo guno bana bwe basonze obukadde bw'ensi 58 okuddukira omulimu gw'okuzimba bugwe ow'amasiro. Abasonze ensimbi omugaga Ivan Simonga yabanyudde mwaka endwa wadde oli ya seminti ya nsawo lukaaga. Nadirwa Moses Kalangwa awaddeyo obukadde 5 mpaka w'entenjiru. Ey'obukiikaddyo Patrick Nsanja awaddeyo obukadde 4 n'abalala. Katikira asinzide ku mukolo guno n'atanya kuba ali balowooza nti aligenda Bugerere. Yaliba akayimba n'agamba nti nkubye ikolayiza. Mu Buganda tulina ikolayiza ye Ssaabasajja Kabaka. Awo nno gwe kyoyagala okukola ky'oba okola. Oba oyagala kusaba ng'otunudde ku Kaaba, tunula ku Kaaba. Owe ya kala kuwa kamani luka msala wa kakube. Kabaka yaani? Kabaka ya ikolaiza. Katikiro maika yewele dinabanyagamu. Obuganda. Katikiro asimino baka wabeni waweleza abantu bebugerere. Na haba kutila bakumio kwe kupakizuri wepi. Yalu mkumbiri mwenda katikiro ya umula. Ingini ya jebi walusi ya gandhi wakusala sezibwa. Ogende bugerere. Kabaka asasi debo na haba kwa sivwa mpusamba tuko wali wom. Na haba kumianti abamanyi ilave mkwe kupakizuri wala bakore. Bejembo avu. Asasira nyo abakosebwa mu 2009 abamu balabye ko na wano abazabadde balaba ne Kampala abasasira nyo naye omuganda agamba nti ekitatta muyima ekitatta muyima Mubaka buno kabaka akutiri abantu bebugerere okunyweza obumu era baagalane awatali kususula mawanga kubanga abantu bebugerere bonna abantu be abagambye abebugerere mwagalane abagambye mukolere wamu abagambye mukomye okuyombayomba Ssaabasajja Kabaka era ndi mukubiriza abantu babe bakozi nnyo Ssaabasajja yakintumye era nampa n'endokwa z'emmwanyi emitwalo 3 Saulo w'okulira yakusakidde eggulu eno ku Lwabukedde TV